Pretty Nicole wa mago mbade msudi ya sudi yao na ku internet. Wenjo gele labi nunga suze mkadukulu ka police. Ebya bifana nyimbi ula bawa. Ayo polisi ye kawempe. Polisi ye kawempe. Bwake denge kubira Pretty Nicole. Nge mgamba aje ku polisi. Nicole chata tegede nti baba demu lukweli wa kumukwada. Munange ndoza mkazu watu mkutio kunji. Nga tegeza kwa nyina. Nga mgama mama bampise ku polisi. Mama wenga agamba mwana wange tonde katuzambale. Polisi nga agamba kutugende mkuwele kereko. Joli bulijjo ya aneji agenda kula mwele kera. Batu se ku polisi. Atepa mbite baba kute. Na ye ajati kurusumu. Bine nitunga biansi. Omwana jeste bifana nyo butambi obutambi bwe yabadde agamba munne atenga nabe wabiwulidde mu ngambo ne bikusibisa omwana wo yennyini ajadi kurusumu nga tochi sosiza mpazi ngo ngamba nti Pretty Nicole yalia nga mtimubadde mugamba nenva mwembi nti wota badde abakuyamba kuna ye ochi sosiza munze wendaba tomandi sibye Nicole Mama ne Nicole basuze ku polisi. Polisi ebagambye nga bwe muze mwembi ebagalidde. Ate na walija kigozi. Mu nsonga za Pretty Nicole zino ne ajja tukulusumu. Sikutegedde bulungi. Gwe akola interview yavaako akabasa. Tedda kikayemu Pretty Nicole bamututte ku polisi era gwe abaddeyo. Ajja tuwange. Adija kigozi. Nkwagala nnyo. Era ekyamazima mu ba YouTubers abakyala Uganda. Nkugoberera nnyo you are my favorite. Naye Lero sikutegedde bulungi. Sikutegedde sijja kulimba. Lengera no handwriting ya Pretty Nicole. Omwana yatondonera school fees natula ne P7. Naye abazaala tuyine nnaku. Naye bambi ekisinza okunnuma kikazi kyatto kiwandiisa apology. Mukutoba okungi awandiisa oyinza okugamba enkoko yewandiisa. Amaze dakiika mmeka nga awandiika apology. Mukazi watu nga amanyi bagenda musonyiwa. Bakomekereza nga bagala bobu juizi kusibira ddala mwana era bamusuzizzaayo. Ajja tukulusumu kyoyina okumanya polisi tegonjola nsonga z'abaagalana. Era kwokutte Pretty Nicole oyo n'omutwala ku polisi. Ne bw'aba abadde talyanga ku bbaawo agenda kukola ekisoboka bw'ava bw'ati mu kkomera. Agenda kukola ekisoboka kyonna okulaba ng'akola ki. Amwetega afazaali amulye akulekerewo katono. Bannange kakati. Goloza lwaki bawo tayogera mu nsonga zino. Ayinza n'okuba nga yali anga alina ky'amanyi. Okitegeera. Nga ne Pretty Nicole just akyasirise busirisi. Naye omutadde mu kkomera okoze byonna byonna. Bannange bino ebintu ate kisinga okunsisa omwana wa famire. Omwana oyo mwana muganda wa gumisiriza. Maama we yazaala maama w'oyo Pretty Nicole. Kitegeeza muyita ango ebyaddala ebitali byakwesibako. Kati lwaki oba osibisa omwana wa muno ddala w'omu famire. Ajja tukulusumu. Lwaki ebintu ebyensi bino bikwemazaamu nnyo ng'ate oli musiraamu omukukutivu. Oli muntu ow'eddiini ennyo. Pretty Nicole ono gwe wamutulaga mwana wo wamuleeta ku intaneti kuno n'otulaga nti ogenda mu mentalinga ogenda mu nakyalinga kati tugambe nti yakulemye. Ajja tukulusumu ng'obusungu obujjawa nga ndabira ddala buviira ddala ku ggumba. Kiki? Omwana ono mubadde mugaba n'ebintu bino. Bya mwami gumisiriza abadde nga ayitayo kewa Nicole naawe lwaki ekintu okitutte ku level eno ajjati kurusumu sikitegeera naye nga ensonga zino zitutte so personal kubanga obuntu buno bino mbadde nsuubira nti bisobola okuggwera ku mmeeza era nga bwe wayita omwana ono ng'olaba nti mwana muto okitegeera ne mubimala ne kakati omutwala ku poliisi mumusibye mumukozeseza ebiwandiiko bannange nga ndaba nga bigenze nnyo. Mama ajja tukulusumu kino kolo baddo soka n'okikubya emigwa ku polisi tewandi kisonyiye. Wandi sose ne bakikuba emigo ogwo gwana ne basoka ne bagubaga mabina ne gatumbira mbanga nga amazige eiraka. Bana ogwana gwogera bu no sense. Obeera otya gwatabula obufumbo bw'abantu oyingirira obufumbo bw'abantu. Mwembizi mwe bamalaya mmanyi bwe bakola obufumbo mwe bisiraani mwe nagawa. Ffe twabalekayo dda mu bwasingo ffe tuli bafumbo mizina zinnamwe. Ajja tokoze bubyo baddo soka n'okikuba emigo. Tunulide mama Nicole ali wali banange tuzaala mibiri tetukyazaala mitima ndowooza bannange batosoka ne polisi neegukubamu emiggo naye nze kambabuulire bakazi mwe muyiga okwetambulira omuntu azanyiranga ku makka ng'ofunye omusajja asobola okuwa kutooke mulogaffe embwa yana biira simanyi biira ng'oweekasese waakafiira eyo waakafa olumbe ne likutta n'ozimba ebyenda byonna ne biyuzika njuga ne babiyuzayuza bwe singa bakufumitirayo n'ofa kisiraani gwe
wagamba jeno muozi mutemu ngu netata we president we guanga Museveni mutemu. Wakati gwesawa zino. Olaja na kuda mu Uganda yobutemu ojaga zaachi. Sigare yo vundire yo fire yo mga gwe. Waka forumbe. Ngamba gwe chikazi gwe. Gwe china bira. Ani ya kumanyi wano mu Uganda. Nga Museveni. Panange president wanga we Robert Chagulanyi. Robert Chagulanyi ya fuga munsiji. Eh? Hera fuga mwebize zenge de biwumba tufu mwebita tegera. Biswa itani. Niani. Ena president anienda kuntu ganyoka amazi. Singo fireyo. Shirani gwe. Wanafuna buziru ngandu saudi mbwa mwa wano pune musa nyuka. Yesawa mbiro zeko. Kireno kampara tuli ya nyamaturi mamotoka. Singo fireyo chisirani na gawa. Ama yembe gange gandaga. Ntiali yeni skini alimokomera. Era sibirunji kufangoni. Simanyi lwaki bafangoni soja basirise. Nga kumacha polisi ya kutewa abantu kufangoni mulujja. Hali eni sikini na agoberera ni ba musiga zanga baraba. Simanyiru wachite musirise. Ngate sibirunji kufangoni. Simanyo ba mutu ukiriza chenda gamba hali eni sikini. Ndiye yogurupu yone kueto orode ekutia avida vizibu. Ireja kumaliri zango olimu kukomera. Oba mchikola kagende dhe robaka kodio. Na yenzo mustomo Tanzania tampanga kuma yembe galimba. Njimanyi nti kufangoni sibirunji. Bwobo sobolo kusabira hali eni sikini. Binombi ogera nganze. Mayembe geganga ambi enti mkwate. Mutanzani ya yampa jembe. Ditabala nifango ni rimbulire vili yochovula bankulete levi ya nupu. Ni mkupulira nti saa weno. Edi mutuwe pa mugala mizaba muganzi. Saka dingari wa gurunga bitufu. Jembe li angerida abana wali kodi ngobutambi wechisebu. Kati mkupulide nti liata badeko kufango ni. Dinda ganti ya lieni sikini. Mane ye mabuyusu, mabusu. So boboso bolo kufuka mina no saba. Sabira lieni sikini. Bobo linganze yava kuba fasta bawa na bafere. Ee. Nafenga butukula ku nsonga muchayi omutanzania mukubide anyongere muti omulala. Sobolo ku nsongo ziku ataka nabwala. Nehinga byebyo. Actually siche ekinde nseze muchimanyi mbananga mirimu jange. Sagala kulaba bantu nga tebalina mirimu nga ate bweru jejiri. Akasente ko otekamu nga vize kuli mu ngalo. Banonye ko batunonye ko abasta feva kunoti musanvu nya noti nkaga musanvu abirimu mukaga chinana munya. Oba, oti musambu mukaga nya kumina musambu, anamu tana bili musambu. Jako wotu funa buterevu, katituwe tagabali nzibi bili mwa atana mugenda kola kubisawi. Ngaba erepa ni bakirina. Sala la tandi kila muka mwa bili paka milioni, satu nechi tundu. Baku suza bakulisa, ne vacation ni buli mwaka. Jangu, ogendewe yore rensimbi. Miaka satu, abili mugu mpaka satu monana.